Sentamu president w'ekibiina kya NUP era nga bagamba tekadaka omuntu okuva ku Ghetto n'afuuka ow'amaanyi mmwe mwina nteekateeka ki okusobola mumwekutteko mugenze mu byabufuzi mumugoberedde mukoze enteekateeka y'okulaba nti nammwe musobola okufuuka ab'amaanyi? Mukulu mu kibi tweyanziza omukulu Kyagulanye tumwebaza nnyo oba mukulu Kyagulanye yakola kye yakola ate si buli omu tyagenda kubeera mu byabufuzi fenga mu Ghetto buli omu alina kyakola kyasobola okukola buli omu alina kyasobola okukola ye yakola kyakola naye mu Ghetto buli omu alina kyasobola okukola. Twebaza nnyo abakulu nga Gambuuze Major Emma Kuteesa abeewaayo ne bateekateeka Ghetto structure kuba kati obukulembeze buno bugenda kumala emyaka 2 naye kati enkyukakyuka ogiraba mu Ghetto nti weeri temukyabuli banyugunya nga bwe mwali luli obubbi bukendeeredde ddala era nga bwe tugambye olwaleero ti Ghetto structure ina kingi kyekyusiza mu mpeereza ya Ghetto oba mu bantu abawangaalira mu Ghetto era kati essaawa eno nga bwe ngenda okutegeeza maaso eyo tuyinawo ne SACCOs kubanga nga abiri tugenda sisinkana omukulembeze w'eggwanga Kololo naye president kimukwatako okubanga alabirira abaana ba Ghetto kubanga ye yakulembera eggwanga lino Uganda. So feno buvunaanyizibwa bwaffe nga abantu bwe balabaawo nga ennaku za mwezi 2 tugenda sisinkana omukulembeze w'eggwanga Kololo. Obukulembeze bwa Ghetto structures buli mu Kampala Metropolitan n'okwetooloola walala niye launch egenda kubeera ya Kampala Metropolitan SACCOs 12 era buli mwana wa Ghetto yenna ali eyo tumusaba abeereyo mu kulaunchinga SACCOs kubanga bye bimu omwana wa Ghetto byateekeddwa ofuna mu stake mu ggwanga lino. So mukulu Nyombe ngeri gy'oliti gwe mwogezi obutayinza okubabuuza wano yali mba temuyingidde byabufuzi okugamba nti kati muleeta president oba gwe mugenda okusinkana byoteba byabufuzi bennyini bye muyingiddemu aba Ghetto? Nayanza nnyo mwami Mukiibi sooka kya byonna tukkirize tugaane gavumenti eri mu buyinza ffe tugenza okutegeera nga tuli mu Ghetto nange nga nkimanyi naawe ng'okimanyi nti gavumenti ebintu ebadde bikozesebwa ebisookerwako n'ekibiriti omala sasula ki bw'ogenda oggula ekibiriti ku dduuka omusolo guvaako gavumenti yegutwala kati nze ne bwe mbala myaka gyange gye nnyina by'ozza okozesa bye bantumye nga ŋŋende ngule omusolo gwe bakuŋŋaanyizza buyitirivu bagulina it should be a return eri Ghetto kubanga ne president w'eggwanga era yalina budget ate fe this is not a political nedda kubanga enkulaakulana egasa buli Munnayuganda yenna mu ggwanga lye. Ono mumusinkana kumugamba nti olina ssente zaffe nga Bannayuganda kantereezeemu president omusisinkana kiri mu interest zaffe nga abakulembeze eri abantu betukulembera kuba balina okubayamba era akimanye nti newankubadde eggwanga afubye oditwala mu maaso naye wakyaliyo abali obubi ate nga nabo bannansi mu nsi gyakulembera yattu Uganda era nga tumulaga nti ffe tuli beetegefu okulaba nga twempawalinga abo betukulembera wansi tumulage n'omulaga byetusobodde okuba nga tukola kubanga tuyinawo ababazi buli division tuyinayo bannabitone artists tuyinayo abakola enviiri bamama baffe basisters tuyinayo abantu twasooka netufuna ekintu kimu nga tutandika obukulembeze bwaffe wano eno mindset nti Ghetto twalowooza nga tulina kuweebwa buweebwa ebiseera biri eri nje tutulya nti tufuweerebbwa ebbanga ddene tetukyusiza bulamu tumanyi nti obulwadde buli ku ndowooza yaffe ng'abantu netukola emisomo egy'enjawulo nsooka tulaga abantu nti gavumenti ejja kutuyamba nejja tuyamba most especially abantu abeegattidde ewamu twagenda ku misomo ekittante netuyiga engeri y'okuddukanya SACCOs netufuna certificates. Mwasomesebwa? Twasomesebwa. Bwe twava mu kusomesebwa netuddayo ku ground
ku bukugu bwe twafuna eri naffe tusomesa bannaffe twamala osomesa bannaffe ne tugenda ne tuggulawo accounts mu mabanka ag'enjawulo ng'ekigendera kya byonna nti twategeera nti gavumenti teyamba ssekinnoomu gavumenti eyamba abantu abeekuŋŋaanyiriza ewamu era tulina accounts 12 mu divisions 12 tulina certificate of incorporation ekiraga nti ebibiina byaffe biwandiise biri mateeka kati awe tukoowolera ono alina budget ono omukulembeze w'eggwanga nti wagamba oyagala abantu beeteeseteese era abeeteeseteese ojja banyiga mu government programs ez'enjawulo so abaggeto mulina structures mweteeseteese bulungi ekimala mwasomesebwa kati mumugamba nti sebo nebyetukozeeko olwedde weebiri olina budget ebitono twagala kututaasa tusaba okutambula njagala kujjaawa mukulu ono waliwo abantu ng'oba oli awo bo tebali mu nteekateeka yammwe nga tebali mu structures zammwe kati nga already abantu abo bandibadde beetaaga okubeera ekitundu ku mmwe mulina nteekateeka ky'abantu abo okubayamba okubaleeta okubagatta ku nteekateeka yammwe mukulu mu kiseebi tweyanza nnyo ekibuuzo ekyo enteekateeka eriwo waliwo kye bayita okumanyisa tugenda kwongera okunnyikiza enteekateeka eno eya ghetto structures ku ground essaawa eno n'ebirungi ebivuddemu kati abaana ba ghetto basobola obbiraba nti mu bbanga ttono n'omukulembeze w'eggwanga agenda kubalaba amaze okulaba impact gye basobola oteeka ku ggwanga nti obubbi bukendedde naye abadde gy'abadde n'agamba bano abaana kati essaawa eno nsobola okubalaba ate mu kifo ekinene nti kololo kubanga kololo si kyangu kyakugendawo naye tugenda kujjuza ekisaawe ky'ekololo nti abaana bano tulina enteekateeka egenda okwongera okulaba nti beenyigira mu by'okusoma ebyemikono okwenyigira mu nteekateeka ez'obuweereza bwa gavumenti nga PDM emyoga n'ebirala babeere nga babyenyigiramu basobole okubaako kye bafuna awo tulaba ebifaananyi ebyo bibadde olaba ku screen ebyo bikulaga obulamu abantu bano babeeramu tekibadde kyangu bantu abo okubeera organized tekibadde bantu abo okubeera nga basobola okuba ne structures nga omukulu ono obwakyogedde kati batugamba nti basobodde kati okweteekateeka obulungi genda maaso essaawa eno emabega wali nga poliisi ekwata nnyo abantu n'abatalina misango naye olwaleero mu structures omuntu bw'oba omumanyi nga ddala muntu mulungi bamukwatidde ku good shed eyabbye mulala bano abayiseemu bazze ne babba abasigaddewo bazze ne bakwata omukulembeze wa ghetto asobola okunnyonnyola n'agamba ababbi ne we mugenda ku kamera musobola obbalaba naye ono omuntu akolera wano omukulembeze n'amwogerera so ebintu ebyo buli gye tunaagenda nga tunnyonnyola nga n'abantu balabako kubanga tukolera mu bantu n'abantu bennyini bawitnessinga ne bamanya nti obuweereza buno ddala bwesigika so tujja kulaba nga abantu abasigaddeyo bajja kwegattako mu kweyagadde ebintu byammwe ebyakusinkana mbadde nkitali nnyo okuba n'abantu bano abagenda okusinkana omukulembeze ab'enjawulo mu sectors ez'enjawulo abamu nga bagamba invitation gwe batayise tojja abamu nga bagamba tujja kubaterawo transport okugenda okulaba omukulembeze abamu nga babagamba okulya n'okunywa gye biri bya bwereere abalala nga babagamba mujje tugenda kubeera n'enteekateeka eyo ebisanyusa bingi omukolo guno gwe mugenda okusinkana omukulembeze gw'eggwanga ennaku z'omwezi 20 enteekateeka eri etya enteekateeka eyo ng'ennaku z'omwezi 20 being nti omukulembeze wonna waabeera kitegeeza abantu entambula weeziri ebyokulya n'okunywa weebiri kuba naye kati muzeeyi yafunye impact nti bano abaana ababadde bansumbuwanga nga nzira entebe nabo beekozeemu omulimu baagala wamu okutambulira n'enteekateeka zange eza gavumenti oba kyengamba kitegeera bulungi ekyokubiri awulidde nnyo ogwekeninawo okyogedde nti afulumizza nnyo ssente nga bamulaga nti baagala kwempawalinga abaana ba ghetto naye ne waba nga tewaliiwo changes n'akizuula nti lwaki tewaliiwo changes lwa nsonga kubanga nti tewaliiwo obukulembeze nga yagamba nze komanda oba kyengamba kitegeera
Komando lufuna ngokoyo nga alaba nga level ekyuse Yes. ng'agenda azoganyiza luddawa ewalala nono ng'ajja weyaba nti kibadde kigasa oyo w'amaanyi ate ng'abeetaaga obuyambi wansi ku ground basigadde bayaggayaga era nga bavumirira gavumenti okubanga tebafuddeeko kumbe gavumenti ekoze kyalina okubanga ekola naye olw'okubanga babeneficiary beebo bokka abalina amaanyi oba kyangamba kitegeera bulungi so ennaku z'omwezi 2 ate nno mwonna kikwewuunyisa ffe mu ghetto structures tetwawula kuba ffe tumanyi ffe tuli muntu y'omu era bwe tuyita abantu tetugamba nti tukola bakibiina bwe kiti kubanga tukize tugaana omukulembeze wekasitobera ng'oli mu ghetto gy'obeera kasi oba ng'oli munnayuganda oba ng'oli mu ggwanga lyattu uganda ng'owangaalira mu bulamu obwa ghetto waliwo n'abantu ababeera mu bulamu nga temanyi nti bwa ghetto omuntu ng'osookeera ku makya nga tomanyi kikiddako that is ghetto life nake kulowooza nti ghetto bano abayingirayingira polepole obwo obuyumba nti ye ghetto ne bw'oba osula n'amasuba nga olunaku lukya nga tomanyi kikiddako tomanyi kyogenda kulya tomanyi that is ghetto life oli mu ghetto life naawe awuje bonna tubakoowoola oyogedde ku office 12 ze mulina mu bitundu ebyenjawulo oba oli awo omuntu ali wano ng'alaba tv ayinza ogamba ne kangende kati ku office eri okumpi nyongera okufuna information esinga ku ebyo ziri luddawo eze 12 nga ziri mu bigambo nga ddala gye ziri si za bigambo ziri ludda wakati tulina divisions 12 division esooka ya Kampala Central era omwami Kalyango Shafiki yagikola ki yagitwala tulina Kira division omwami Nyombi Ivan nze kennyini nze njitwala ate nemmanga nze mwogezi wa Kampala ne tuba ne Lubaga bagiyita omukyala bamuyita Komanda Jackie Nakalema ne tuba ne Mukono mwami bamuyita Mazinga Dickson ne tuba ne Nakawa Kaweesa Branson so division is 12 tulina office Kawempe kabita balina Kawempe tulina mugundi 2 east ne west twajawula south ne north twazawulamu era zina abakulembeze baazo sigamba nti tujja katika tumaze emyaka 2 mu buweereza naye ffe kitugezezzaako okulaba nti bano abaana twasooka ne tubawa essuubi mbuuza nti tutya twasobola okulaba nga tutuukirira abakulu mu gavumenti not politically nga tubalaga nti singa kibadde kisoboka ono omwana omanyi omunigo musuubiza akawumbi enkya omuwa omutwalo n'abamumativu ebyenkya tanyumya wano gamba singa zino ennaku enkulu tufunayo at least kyetubaddizaayo kuba nabo wadde banyakuzi niraba biba musolo at least asobola okugula ekibite kiragenda okukoleeza omuti gw'enjaga ogwo omusolo gubaguze ku gavumenti era buli nnaku nkulu buli division yefuna ente Eid Christmas buli ani abawa State House tuyambako naye ng'eyita eri Director of Ghetto Structures Brigadier General Damulira wa crime intelligence oyo yaleeta ekirowoozo kya Ghetto Structures n'alaba nti in order omwana wa wansi oba bano abatusumbuwa obafuula ab'ensonga tulina kubanga tukolaganira wamu nabo whereby nti tuba tukolagana wamu nabo twekolamu omulimu singa bakubbira ewange kasokoso nsobola okumanya n'enkubira Shafiki banzibye ntegera bakubbidde ludda wa kumwala manya nti oyo gundi ne gundi babeeraawo libatera okubeera waawo ekyo kyemukutte kya mukulu kikomewo temutuswaza oba kyengamba kitegera bulungi so kati tetukyalwanyisa gavumenti kuba twamanya nti gavumenti oba oliawo yeeyina bye twetaaga ate ne security tutambuza enjiri ya bintu bibiri employment opportunities mu ghetto nti okwefuna emirimu tulina kubanga tutambulira wamu mu kabondo oba mu bwegasi ne security nti okulaba nti tulina kubeera kaliisoliiso wakati wa ghetto structure ne bakuumaddembe wewa akade katugenzeeko nsaba mukulu nnyo byosibule nva waggulu nga nebaza abantu bano wammanga asookera ddala eyaleeta ekirowoozo kinene kya ghetto structure Brigadier General Damulira Director Crime Intelligence nebaza ne ghetto father Major Emmanuel Kuteesa SFC yakulira mu ghetto ekimuyisa ghetto father kwegamba yatukwata nnyo ku mitima
kubanga we explain twamunnyonnyola engeri yabakwatanga nga mukola emisango n'omunnyonnyola gamba kino omwana amadde enzoga ina olw'okubanga kangoba naye nga si kyenjagala kati gweoyagala kukola ki singa amanfunye owuya kwegamba nga akuwa attention atisi okulaba nti omubulya kyoyagala nakiteeka mu nkola netubadde honorable Misa Kabanda owa Kampala oyo ye tutambudde naye right away from mobilization tukyali naye kyova olaba nti abo abakulembeze bwe batusisinkana nga tulonkinga sako zineeno ku mutendera gwa division basobola otegeeza pulezidenti w'eggwanga nti abantu abali bakusumbuwa bekozeemu omulimu onokakasa emirimu gye bakoze n'abalaga certificates n'ebirala bifanaganako bwe bityo ne accounts ne tuziwaayo kyekimuleeta alaba abo bamugamba weebali just dakiika emu yokayoka naawe osibule okay mukulu mukibi tweyanza nnyo enteekateeka eno ekisookera ddala ngenda kwebaza General Damulira nga Honorable Speaker bwagambye Major Emma Kuteesa Honorable Misa Kabanda Ghetto Giant Ali naye nga sinnamaliriza buli Ghetto youth yonna gy'oli kimanye nti oli wakabi mubadde mutulaba gye tubadde tukuze nammwe tuwangadde ffenna ne kati mutulaba level gye tuliko tetwenyooma tetukola ki mukimanye nti nno nammwe mugenda kukyuka essaawa eno event egenda osembayo mu mwaka guno okuba ennene egenda kuba ya Ghetto Structures ye event egenda osembayo era ng'eri kololo egenda kubaako emitwalo n'emitwalo gy'abantu okulya n'okunywa mujja kujja bwereere tubeeyo twanirize omukulembeze w'eggwanga General Damulira weebale nnyo enteekateeka eno y'okutwagala weewaawo twenze nnyo tweyanzege omulabi wa Terefayina yaffe era n'abakulu bano ensonga zaabwe ng'eki bazinyonyoddemu ngaosobola okubeegattako osobola butereevu okubeegattako njawo okujjukiza nti olunaku olwaleero essaawa nno zigenda kuwera essaawa 4 bannaffe bawali Mutesa One University Masaka eri Kirumba butereevu bali mu nteekateeka y'okutikkira era nga amatikkira gano batutegeezezaako nti abaana ab'obuwala ku mulundi guno be basinze okubeera abangi olw'enteekateeka Ssaabasajja gyataddewo okusobola okulaba nga abaana ab'obuwala basobola okufuna ebyenjigiriza ebyenkanankana n'abaana ab'obulenzi basobola okubeera ab'omugaso mu nsi byolaba yennyiriri ezitandise okuba nga zikolebwa okuba nti omukolo guno tugutuusako butereevu wano ku Terefayina yaffe era buli kimu ogenda kuba nga okigoberera bulungi saagala oveewo ensonga osobola okuzigoberera obulungi. Enteekateeka eno nga bulijjo oba okimanya nti